Munnange mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle amannya nze Sigawa Murashid. Okwongereza ku mawulire agagenda maaso n'okubeera nga gatambula ag'omugenzi kati Isma Olaxes jjajja ichuli oba Ibrahim tusuubira omwoyo gwe omukama twasabye dda asobola okubeera nga agulamuza kisa era amusaasire n'ebyo byonna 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 ebyagenda maaso n'okubeera nga bimusobako. Mu mbeera bw'etyo olunaku olwaleero lwe lunaku lwaziikiddwa era ng'aziikiddwa sayidi z'eyo ente enjeru. Musajja abadde musiraamu, jjukira abasiraamu mwattu tosula. Tosula mujjukira we mabegako omugenzi Nasulu owe yagenda maaso n'okubeera ng'afa era naye enteekateeka ez'okumuziika zaagendera ddala maaso mu bunnambiro si bino mbw ategenda mu paramenti n'ewalala. Abangi nnyo abagenzi maaso n'okubeera nga boogera ebyenjawulo ku mugenzi era nga muneeno mulimu Kaye Wisdom. Nyono atsoro butakanya naye nite chitafuka mulabe wane oba uno bachiganesho tafuka mulabe una ina kajono mukwano kwange nyo ina cha uno wawe mukke achimanyi nti amanyi gabaga bobwine agategera techitufula balabe techi muganda wange kati twali twa machwalinga neisima nga amanyi byenzikiriza nange manyi byakiriza eranga techitufula balabe nache ngamba bana Uganda nti mulirwana uno waba wagira kirala kati kino chobuziza nti agenzo kupanga mutegeragana. Isma tubadde ne program kubit lwa Sunday singa sawa zino twatuusadda buli omu kuba munne naye nga wetukuluma tusobola okunywa ne kacyayi osegera ekintu ekyowadde okukosa sobola kanywa nga yakandeetedde osegera ekintu ekyo olina okwebeereramu naw naye nze Isma twatuuka ku leve ya maturity eyokugamba nti omuntu asobola okuwagira kyayawagira nempagira kyempagira fana ne tubeera mu Uganda eyagaza. Olowooza nti okufa oba okuvaawo kwa Isma Olaxes kulasewa industry entertainment ne ba bloggers in particular kankubuulire mulaba bino abantu bye bagamba nti nze ndi mukkiriza muzeeyi wange omu kubaasa okusumba ekkanisa y'abalokole ku gospel church one ekyo kye bagamba ekyandika kigamba mukama alina kasaamu ti era woofa mukama alina kasaamu boogenda mukama alina kasaamu njagala okugamba bannayuganda ewaava musa tewaddangawo musa bannabbi bonna Isma abadde musiraamu wallahi tambulako nze ntambudde amawanga ewaava nabbi muhammad tewaddangawo nabbi muhammad ibulayimu weyava tewaddangawo ibulayimu ewavudde Isma ikanaaguli nkusiba wasobola obutaddawo Isma era mbadde wano ng'obusungu bunzito yobala mugambye lekera okukola ebintu ng'enkovu wenna bintu kyokola nkusaba motoka wenna oba ejja kwegamba omanyi bubali isiro naye kwegamba mu bwasiro wa bala babadde baafuna Isma era abadde mwenda waabwe nkubuulira ebyaddala Isma industry ya Uganda efiiriddwa Isma abayimbi abo mbalaba abayimbi abo emiya kwogerako nze nsobola okuba ku midiya zirina abayimbi abandi fingertips mbanjogera example njiwa kupala solidia Jasmine Shiba Spice obalaba Joyranda Nina Rose abo nabalala ne jeko mubogerako nga wembogedde waliwo omuntu aga olaba Wisdom ayogedde ku Joyranda sigeza wakabi ekyo tubadde tukikola ne Isma without pay. So industry entertainment nga ye efiiriddwa ne mu America waliyo ba stand up comedian ba Eddie Murphy na batandika ba stand up comedians tubadde tukola ebintu kwogera you come speak as you Eddie Murphy ina beya make nga movies oba ne mukwogera nakko wano tukkiriza waliwo betuwaniridde waliwo abayimbi mbutuvu nga singa sikwogera kwa Isma oba kwaffe ebyaddala kkiriza gana singa kati nabo baagwa nga batambula naye nga they are living dead kati naye nga wetubogerera omuntu aga kitegeza musajja oyo akyali mukumanyi osegera. So entertainment industry efiiriddwa tugenda kudda kati mu entertainment industry ngeringa ye Rwanda Rwanda bonna buli muyimbi yenna yina balinga abayimbira ekkanisa mwenna oyimba otyo oyimba otyo. So vibe ya Isma era nze mbadde mugamba Isma kati gw'oli wa East Coast nze ndi wa West Coast nga tukikuba bwe tutyo mu entertainment entertainment industry tukkiriza gani efiiriddwa walinga omwana wa jjammwe kandasi ku TV zammwe ne mugaana omulabawo ennyo Isma nga atandika omwogerako ogenda okulaba nga otegeera nze nafuna issues n'ennyonyi yaffe y'eggwanga
ne kwali kogera ne bakirongose laba bali bampa ticket nya ne bagamba siri munaku naye you just mulongose era wenjogera embebaza ti Uganda Airline kati right now bakwa ticket kubera ko checking time ne checking time ebera ko lite kyali ko ku ticket kaye wino njaga lokutegera ko oli nawe under the association ebade twala ba bloggers hey and kakati yisima yabade president waba bloggers inze deputy wewa of course yisima manyi kale omanyi mwana katono jozono kale wa minyo no ibachiga nation wa kwanga kwebu zabuza na yachi manyi bojja kati wasaja bana bwe mukoba ti obesi mbamu we obanga yetademo omuguwa twajja bana basajja ne bampa olukalalo lugendo okulonda nga bagenda okulonda balinga kyenda bambabiri tugenda omalizo manyo wesimba n'abantu be nahe muganda we twagenda omaliza nga balonzi babadde bibiri nga mwasa nemba buuza mulinde nenga nsize kakalukamu nemugamba musajja gwe bana abalonzi babudde ate mwampadde olukalalo lwaki bantu kyenda mbabiri ngenda okukiwunzika nga bano bonna baabatadde ennyala bali eyo bayi kukusayisima ne bamulayiza ne baleeta ebigandula baloya Number why? Now when I sang a Ismananga Neka, Katika Yuzidomo. Kayen Kadi, actually, Isma young ambition to a church with some mindset young. Young number Kaye Nzekiriza, O Charlie Mwana Motogo, sort of Poka President, President Emiaka, Yanga Wisdom, Nayoga Chimchin, Yanga Wisdom, cause they to be in Dinga, Nemerido. Nechino, they can succeed in a Wisdomo. Oyagalanka enga sina ako bukulembeze nanga wayo musajja kankolechi kamera era kakati tugenda wali kusibula president kadi mutesetese mutya okuberanga mu muteka musi eyo ruberera chakabi of course kati nganza ali muntebe ndi mu coordinating abaganda bange sikikolanga nze ka of course muntebe ye ojogizemu oje wadde baba kulonza immediately net dandi kakati kanda sagalo buze bibuzo ngabiri abibuza ali dia Jasmine kakati you are talking to Kaye Wisdom tawano omulala tetwewa kubanga buli buweereza bano bonna abaana boola bana abalaba otala bako bakute sente za ebali wano lwa buweereza sije wadde but they present to avow they can't live a virtue so wendi Balita kwa we are coordinating by vice president ngaba satu mu region ezenja ulo I'm coordinating that ne committee eri wanomkuzika era my job is kwanga president sikwata nyenye sente zange zija kunzi kwako kubanga kuva guru twe kubira wano sente bitya ne ndi musanyifu muzeyi azo ne sister wa Isima our job was to coordinate people abatu agalo tuwa sente asose njagala kwebaza muzeyi haja misigu ne empire ye gwe ye muntu yasoso tulaga love na gamba ne Uganda you know service njagala jebaza ne taking over ne ha misigu ebyo kuzika echo ne chigwa Mbade ndi aonge bintu binyiziza nzo manyi wenyiga saa nyiga nyo nenzo okulaba nempuri esanyu nga speaker Anita among nga atumye aidwe nga ze awe twogerera ebyaddala yesa kirya ne mukuru sabit nga baze wano era we batuse ne batubuza mwagala ki ne kati pecha tukoze nga committee we don't handle money era muzeyi tumulese buli ayagala obulidde ne muke bwerese miliyoni 5 Etuwa movement njagalera nokwebaza ono musajja ku mulundi guno mwatu bazukusemangu balese milioni 5 era tuwadde simu ya muzeyi wa Isima nezigenda ko ndi musanyi ku muzeyi wa Isima wali ne family ye at least 3 a stand kwa kutwagala tusendinga Isima mu chitiwa na ya atenyine ekyo njagalo gamba abakuba abantu amasasi mwe banaye kamba buli omulembe guno gufudde bufi Fe kanisa jetuwa kulia batu bulira bula mbuta guwa honti enchofa. Newo po oimi leo tia masoga ala. Owa gamu kama katonda. Omule mbegu no kukudenyo nti kakatula baba sumba. Bari ya weba wasawe ba jira weba wasawe ba kurachi weba ogele vya chisiru. Webe vuma. Nuna wa musumba nga avumi ya munechi vume chamanyi. Warone ya vuma umutu ya mora na mugamba. Tia inechi wala tachimu genze paka mabega. Nenga ya mora. Kati chichengeza kwa gamba. Aba sumba manabandi tadentisa. Mu bantu bana abakuba abantu ne babajjukiza ti Yesu solo okutta Isima leero naye enkyogenda kuyimirira otya mu maaso ga Katonda mwattu abandi kikoze abo basumba mu bimulaba balina midiya ate bali mu kuwasanga ba defending obwamalaya bwabwe bwe bavuma abantu bwe bakolaki kyobola banze Katonda abantu bagabuzido mu ngoli mugumu totya kufa nagambye abantu era katika ntiddemu njagala okulama nina omwana omu nze musayi gwanguru wali wa Dr. Lubega Omuntu yenna wakera na agamba ino mwana wange nawe kandasi nokera noganyi ino mwana wa wisdom nga afudde bajja mwana wange we bati kumusayi Kaye Wisdom no mugenzi
Ajukira oli yabadde president waba blogger mu ggwanga lya Uganda. Ate Kaye Wisdom nga ye vice. Bwe batu nabagenda maso n'okubeera nga batambuza ekintu mu mpola mpola. Kale nno, ebigambo nga obiwulidde byageze maso n'okubeera nga ayogera ku mugenzi byebyo era n'obubaka abutuusiriza ddala bulungi nnyo eri abo bonna abakwetaaga okubumanya. Kale basiima ogenze katulabe biki ebinaagendera ddala mu maaso n'okubeera nga byogerebwa ku jjajja y'ekyuli ebirungi newankubadde era n'abafulumya amawulire agatali matuufu nabo bangi ate n'abasanyuse ng'omwami ono afudde nabo bangi nalabyekaawo omwami Facebook yataddeyo post n'agamba nti akyosiga akyokungula mu luzungu kati ate nendaba neka kwenza lukila basaija oyono no kati ali mu ggwanga erya Bugirimaani naye yaweereza obubaka era sijja genda maso n'okubeera nga mbukugamba kuba wabadde tebusanyusa nonno mu nkola yaffe waneeno ey'obuwangwa mu Buganda omuntu bw'afa tetumwogerako kibi. Tusima busima ejojo na jone minimo jaba datu sake ngalo ene tusaba omoyo gwe Katonda agulamuze kisane abantu boto banyumiza nebofa era laganti obuchayi buchaliwo ku mutima mujukirawo emabegako omugezi pastor yigwege na masono okubiranga abambula mbwensi ne wakubadde yali afudde omusumba Jackson Senyonga arena ina obubaka bwegera maso n'okubeera nga Isa n'alaga nti nno kirungi nnyo okuba nti omusumba yali afudde era nti kyataasa abantu bangi nnyo okusigibwa akawuka akamukenanya ate nga gwe yali takebedde neweebuuza ekyo kye yali omwogerako kyo yali akigiibwa kati awo abo ne bagenda maso n'okuba nga buli muntu alina entekera ye n'endowooza ye serebisinga n'obanga olaba ekintu kituusewo nga kye kibadde kirina okukuwaessanyu oba kye kibadde kikuwaessanyu endowooza asirise teejjusa akamwa ko kakutunda oba okukoyiwayo byebyo nze Ssegawa Mureshide.